Gashumba twesonyiwe vva ku struggle. Gendo okubobu sabuni bwo, gendo olye sente zo, gendo ofere. Oli kasajja kafere nnyo, tolina mulimu gwonna gwe tumanyi gw'okola. Oli ku social media oli mukwasama bwasami. Twakuwa n'Abanyarwanda mu Uganda. Eyo ye kodi kati bw'obanga oyagala okufuna bannayuganda. Eyo kodi mw'olina okuyita. Era kati statement ezo ezisoose zinkunganyiza y'abasiru emitwalo ng'ebiri. Omanyi volongoto ekunganya buli mulabi. Naye ekibuzo tugera kwebuuza ebibuuzo tubiddemu. Ekisooka, Gashumba Mufere. Amazima gali bwe gati kino mukijje ku Dr. T. Gashumba musajja Mufere. Omanyi lwaki Mufere? Kubanga akusinga. Buli munnayuganda Mufere, Dr. T ndi Mufere, Museveni Mufere. N'abalala bonna b'olaba bafere ne Kyagulanyi Mufere kubanga tukusinga. Omuntu akusinga abeera Mufere, abeera mu B, abeera mu Logo, abeera w'Illuminati. Ekyokubiri, Gashumba si munnayuganda, Gashumba musajja munyarwanda akulidde mu ggwanga lya Uganda. Naye ensi etambudde mulembe guno omulembe omutebi. Mu kyasa eky'amakumi abiri mu ogumu, bw'oba okyajajinga omuntu okusinza ku tribe ye, then oba musiru nnyo. Kubanga tiimu ya France yatutejjo wa World Cup. Kwabaddeko abafulansi babiri. Ng'abalabo n'abaddugavu bava mu nsi za Afirika. Ekikopo baakiwadde Afirika oba baakiwadde France. Ekikulu si kyakuba nti oli Muganda. Ekikulu gwani. Ekikulu si kyakubeera Kawempe oba Gayaza mu ssaza lya Ssaabasajja erye Kyaddondo. Olinaki? Mulimu n'Abaganda nga kukwesa ekyeziivu simanya weddira lugave simanya biki nga toli Muganda. Kubanga mu Buganda tolinamu yadde akapoloti. Tolinamu yadde embizzi gy'olunda. Katoba Muganda. Obuganda kwe kutuula mu ttaka n'oba n'omulimu gw'okola. Abeekwasa nti Museveni yababuza emirimu. Fesi yagituwa. Olwaleero njajingira ku mulimu gw'obampa kubukedde gwe gukwogeza ne si we ntandikidde. Natandika 2013 okukola Museveni gyonna yagimpa. Ekyokubeera Omuganda bw'oba oli Muganda ndaga ekyapa kyo, ndaga ennyumba yo. Omuganda omutuufu yo y'alina kyali mu Buganda. Obuganda ttaka, Obuganda kyekyo ng'osobola okweriisa n'okwenywesa. Era edda bwe kyabanga ng'Omuganda omutuufu aba n'olusuku lw'emmwanyi. N'Abaganda baaliro bali ku social media balina masimu, enkya ne bagimusikako. N'agula endala n'agizzaawo 70,000,000 n'agamba nti mwavu, Museveni amwavu wazza, nga myezi mukaaga agula essimu 2 za miliyoni emu emu. Ekirala, Gashumba Musiru. Gashumba Musiru talina magezi tategeera. Kubanga buli mwavu alowooza. Omugagga bw'ayawukana ne mu ndowooza Musiru. Waliwo abalowooza nti Bebe Kulu Musiru. Waliwo abalowooza nti Balamu Musiru. Waliwo abalowooza nti Dr. T Musiru. Waliwo abalowooza nti Gashumba Musiru. Lwaki? Kubanga tubasinga. Kati ffe twaddukira ewali ssente nabagamba. Nze sinza kuddukira ku Segirinya. Kubanga tavaako yadde ekikumi. Sinza genda wa Road Mayor. Road Mayor tagaba. Ngenda wali ssente kati gwe bw'opinga abagagga n'ogenda mbaafu banno kubanga mwagala mwekubagize. Nze seekubagiza. Bw'oba asuze enjala nze saagisuze. Sabbuuni yalinnya naye mmugula. Amafuta galinnya naye ntambula. Sipaakinga nk'omotoka waka. Bw'oba oyagala nkuduulira nja kuduulira kuba omwavu okulaakula ne bamuduulira. Kyagulanyi tasobya. Kyagulanyi asobya. Ate Kyagulanyi feeria kuba yatugamba tufune endagamuntu sirike twazifuna baamuwangula. Kasita baba nga bakuwangula, nge yakuwangula alina kasero, nga gw'oli kamwokyo ogamba entebe baagikubbako. Zeeni obeera munafu nnyo obutambuka kujjayo ntebeyo. Obeera munafu obutajjayo ntebeyo, kati baba fera dda. Gashumba ne Kyagulanyi tewali njawulo bonna bafere. Omu yafera banne nti agenda kuwamba Museveni, omulala ye Mufere tumanyi mulimu gwakola, kati njawulo eri ludda wa. Mulekeraawo okuvuma abantu n'okubambira buli omu, temujja kumalako. Ate kino nkyogera. Ekitiibwa kya Buganda kyafa dda. Kubanga Abaganda bw'okola posti abasooka giyiikira okuvuma be bakyagulanyi, be bannansu n'akasumba, be bassempala. Kati Abaganda ne bagamba, nedda, Omuganda teyeeyisa atyo. Aba batuvuma si Baganda baki? Omufirika abeera mu Brazil abeera mu Brazil. Omungereza Rashford wadde muddugavu Mungereza. Omuntu weetuma erinnya ly'Abaganda nga si Muganda aba Muganda. Era bw'atandika okudikozesa obubi. Ero mwaba afinidde comfortability ekola obubi. Kubanga bw'oba oyagala okukola wano ekintu. Oweetuma erinnya ly'Abaganda kuba bamanyi nti Abaganda si bampisa nnungi. Baamalala, beepanka, beeraga ate baavu bannaku. Tebalina wadde ekimu. Ne bajja bagamba Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ssaabasajja Kabaka naye agala awangaale ng'enkumbi ku bbego. Inakyolyo na ne ky'onywa.
Netu ina abavubuka batambula butambuzi basoma bawandiko tuzungu zungu befula abamanyi buli kimu bacherega buli muntu nebalekawo emirimo gyabo wano wano tebagala kuoza bintu tebagala kusimula tebagala kuoza ngoyi nebasaza passport baddukire ebweru ate bayorobu sabwe ngamia kati olobotegera ze sina gwempo abagenze ebweru nemukola kale kirungi niyo atabala banji bugenda vanga mwavwa de mirundi esatu kubanga mwalekawo nemirimo gye mwali mulina ni mudu kirewe ni mnonyo bugaga. Tewali ya gaga walanga ya kafamu somero. Iyo mweri imba. Echilala. Luachi nupu evu manyo. Katika Gashumba Mufere Gwe nga bili. Uganda kati ulari wajifura kwa manyoko. Bantu kwevuma kwewe mura. Kalebe penge penga. Atadeke evi kaze evi kuru evi evu eru evi nabana abakuru. Birimu kwewe mura na kwevuma. Biera angira. Biewe mura biesu waza. Kati evi jene mubana abato. Nupu luachi evuma. Wagumbulizi chaba na ocha akasuka. Nupo emirandi ya jayo jiri mu Buganda chute bakukulimba olajja kuga nupo teri mu Buganda uko buli kibiina kibako je kisibuka timu je baita Manchester va mu kibuga Manchester ne Manchester City va mu kibuga Manchester timu je baita Milan va mu kibuga Milan je baita Napoli va mu kibuga Napoli je baita Cardiff va mu kibuga Cardiff je baita Liverpool va mu kibuga Liverpool ne nupo va mu Buganda abaganda che bali nawo checho era bo bannabi abufuzi bayina bannamboze kasibante katolu bwama bayina segirinya bayina bastera nyanzi be bali na basewanyana be bayina bamunyagwa be bali na bazake be bayina abantu ba politician abatayina makuru abakero okulekana obulekanyi n'okuvuma basegona balukwago ye buli nkulu akola nayo nalukwaga ajikuba buli kindi kyonna ekijja mu Kampala ekyogasaba na Kampala lukwaga ajikuba tayina kyalese neki katomuba nenya kuvuma kubanga ekibiina kya NUP NRM yabanyankole yava mu West abalamwe gatako ngatti nankubadde wagira Liverpool ngoli mu na Uganda manya nti eva mu kibuga Liverpool Inter Milan eva mu kibuga Milan Juventus eva mu kibuga Turini echa Italy buli kintu kibako na ideology ya NUP bajita ko manyoko tonsiri walira ko tonsini kira kyagulanyiza my president ani afuga Uganda kibuzo kirala afuga Uganda yogo gwemanyi mutwego oba manyi chakula nyumba manyi museveni netegera kino nti obwongo bono na mutwego twali agwa pulvinga kubanti gwe businga okutegera kati omukulembeze gwe gwomanyi mutwego oyo gwovira goba kubira obugombe no vira nze museveni yemukulembeze wange gwe gwomanyi Gashumba lwachi yagende wa muhozi Gashumba agende wa mukozi kuli gwali mukolo gwa bagagga lwachi walaba yo buli muntu ye na buli muntu addukira wali sente kati gwaddukire wali bavu banno Dr. T, lwachi abavu tobagala abavu mbagazaki segirinya bo yabesi ba kutali mukomera mwali mu munonyeyo kauma go bakubanga avuga Bobi Wine njagalo mbulire wiche wedda abagenze yo kumulabako kati Gashumba ino gende wa muhozi bali banyankole banne bali banyalwanda banne omanyi ba na Uganda kati babulandinga ne batekawo omusitale abagagga banyalwanda nabanyankole nabayima abavuga boda baganda oyino kolo okukyusa ekyo ebintu byali nye bey Museveni aveko tajja kuvaako ne Russia bya bey ne mu America bya bey buli wa mafuta ga bey kati mwe mulekaane kasitoge jjangu ogule engoye ezikutuuka muongere okukola n'amaanyi gammwe ebintu ebikyadda mabega tosiri wala kulowooza nti sukali akyadda ku 12 tosiri wala kulowooza nti okyagula omunnyo ku nusu 10 ne dola ya America miaka gy'ekinaana bw'okigeraageranya olwalo yanaabuuka densi yatambula ate emisolo emipya gijja buli kaseera edda twagambanga mbu sentro zira kivubi kati ennyanja baagigobyeko abantu ebbanga abavubire baamala ku nnyanja nga bavuga bagula bamalaaya ebyo byaggwawo kati abalala baatekinga ova ababooda babawadde chance okuvuga booda ntemuwadde wadde ekikumi muwe mula bantu kula sitadi kutuwunyirira na kutubbako busawo namwe banaatira obbagoba omuntu ajja kujja wana akwate contract ya boda nga boda okujivugo ino kubanga ina senior 6 abayimbi mwagenda na mugobera kyagula nyimu 7 mu binyo webe ne mwambala obukofira nga bwera bidde basiru mwe ndi mubadde wano nga temuwa musoro omuyimbi nakola milioni 10 wiki nagenda nazinywa mu mwenge nagula n'abakazi kati olwalera ebivulu babiyingiridde okola ekivulu olaba DPC olaba OC olaba IGP olaba mu 7 olaba kabaka ne papa expense neze yongera anti mulimba demo ga Museveni mubi Museveni dictator wawa kukirizo kumwogera ko ku social media bino betukolo so biyogere ka Rwanda Museveni yabawe ekyejo yabasiriwaza temuwa musoro mukera kwasamira ku social media mubuvu magashumba waliwo omuntu avuga benzo omusiru waliwo omugaggo omusiru waliwo omusiru agenda mu coin nagule motoka
nanyo amafuta gwenewaito omugezi asula amagezi sente tewali sente zebalonda mu kkubo tewali sente zebalonda mu kkubo kyabusiri okulowooza nti mukayumba mwolo ojja kuwola na Museveni owala ne Dr. T nkusinga ate nkyakusinga ate kyagulanyi bwali era ajja kuyita nze tajja kuyita ggwe tatukumanyi Museveni yatutama. Museveni bwaba yakutama, njagalo yambuke na kasero, wali wali, obe entebe, obo mutegeza na ngave gundi omujeko. Totuleka nila, ya Museveni yatuba mubirekera omuli basiru, ya baba biri gumu biri mukaga, biri kumi na gumu biri kumi na mukaga, ne biri abiri mugumu haba bie. Katenga muli na abantu, manyi gaba, muli basiru, temuda yo kuronda, mumujeko echo na chochi gwe. Abantu bako omuche bava vuma. Omusiru yenabu ako wavuma. Omusiru bwanoonye okufuka ni wabula ajjayo ebitundu bye n'afuka mu kkubo kubanga ya awulira omusiru gumuluma. Toyinza kugamba nti abantu bakowu kyeki bavumye abantu. Abantu bali ku TikTok abaana abato bali mu kwewemula. Batwala empisa zaabwe ebweru mbawalabu. Omuwalabu takumanyi nyoko yakukuza ekyejo otwala olugezigezi mbawalabu. Bajja kukyokya paasi. Musigale wane wamwe mukole emirimu gye mulina. Emirimu mwagidibaga muli eri mulekaana. Dr. T, olinga atalaba mbeera eri mu ggwanga. Nsi kye nnungi. Germany nunji, osobola kubere Germany gwe. Osobola kubere Bungereza ku misolo egiriyo. America ojimanyi bweyo ky'abantu. Omanyi ba homeless abali mu America. Mu Kampala tuli na ba homeless. Omusajja abagambe mugende mulye muwogo. Mulego olugezigezi ng'abali emigaati. Bameka abali emigaati kumwe banakumwe. Mumuvuma abantu ku social media. Nze Dr. Tito Ntisa. Nebo navuma ebitege, nebo navuma sirimu, nebo nagande baka kumange, simwe baka angakoto jitha kuntisa, abavu yebogeda. Ku social media wendile bahamu chigundu mkomenti inga mvuma, ndivaku. Nesempe wali mkuba chapati ewa isi. Omvume mbonze ku social media. Echilala. Museveni mwali ambantu olukwe. Mutwali ambantu olukwe. Nza abantu sibali yanga mulukwe. Kubanga nabote bandi yanga mulukwe. Segiri nyabade kusaidi ya abantu. Ani agende echitali ya. Mumwagalaba nakuba namu. Weo kubiane hamu echifana nyoli musiru. Weo kubiane echifana nyoli mumbo echifana nyobadu nabbanji oli musiru. Weku wechifara inerubo ngoyo olimugezi. Kati nzabo sidiri ingira mu. Echisemba yo. Muhanji. Muhozi tajia tufuga. Aja kufuga muna kugwa. Ato ugenda kola chi. Nalima njimu ugenda kola wakati isa kalunga kawe dechagula. Nyingabamu wangu. Debamu sibire uwe. Nebaka langira muna kola chi. Na abalimba mkote azizamba antu. Kasiru kwete na magezi. Dawe tojia kubana go. Kubanga bugandi sinabi enjogera te peji yango jinonya kochi. Kati muvu magashumba. Sabuhozi ajia kufuga muhozi. Alikewo ne mutabaniwe. Ze nakiriza. Ze ye najia ya jachagula nyebu ajia wanubia. Nilikasaba mula ize kololo. Ze nganzija yolo. Kati omunaku ya sigalanga atade yolo. Mbobi. Ebi omfuzi bia Uganda bia ansikirano. Leta banyoko. Boba Museveni olaba si mulungi kuleta muhozi. Leta bana banyoko. Kubane Bobi Wine tomu esi kwa sigwa muleta. Eta banya banyo kubafuge banyo kutasola kuleta muntu asola kufuga president nga gwaliyo gwategera gwawe mula abantu family na moto nayo tena vamu kulembeza kati guma abaliwo bakulembere for God and my country Uganda.